Okay, muri mutya mikono jange mujye bale ko giye mukwasaganya nyongero babuza ko no kubatumira ko. Amujye bale ko bulamu, mwe bale ko kuma no kwerabirira. Oluvanyuma lwa mwana omuwala Pia Pounds okuvaayo na afumita Rema na makula amanda na mafumu. Pia Pounds yagezi na agamba Rema titasobola kubera mukwano gwe era tali musonyiwa. Ye Pia Pounds alumiriza agamba Rema nti Rema yavirako kariya ye eyokufuka sita okukonerawo n'okulemerawo lwaki. Olokuwa nti ya mulu miliza anga nyo, nti ya lea gara Kenzo mbisele vyo. Elea ya mulu miliza nyo, nti ya vidako ne na makago kuchanga na nya. Chine chintu, buliwa sanga Pia, mbigambo vye, ejojula kisa zaamu chunangi chitamu Pia Pounds mbigambo vye, ne umu sanga wa, ya gamba chemu, singa ndi wakayo kusinga chendi, singa Rema teyande tila uzibu. Uleso nga nti, fans ba Rema bata bukira nyo Pia Pounds, era jeno public, ne mchawa. Oloko wa singa walo zanti ya vidako okawukana kwa Rema ne Kenzo. Ebyo nga kamalo byogera Rema avudyo na mwanukula. Ekisoka kya byonna Rema agambye she doesn't reply to cheap talks. Tayanukula bibozi bozi bitalimu. Owaye bozi bozi ya raisi. Ekyokubiri n'agamba nti taina chayagaza Pia Pounds. Okusinga ku Rema agamba nti yakola kinene nnyo to make sure nti Pia Pounds abeerawo ku big talent. Rema agamba nti singa lwagoba Pia Pounds singa yamugoba dda. Regardless biyawulira nga byonna nti Pia Pounds akukuta Nedi Kenzo. Rema agamba yasirika yasigala supportinga Pia Pounds yasigala mwagaliza yasigala mukuma akuma au wenyini. N'agamba nti era Pia Pounds tayina mukisa guna kuogera ku private life ye nga Rema. Takizwa na chikola yakoze kyakyo mwogerako. Okwanukula kwa Rema kutekwa bade kwa sanyu byabade bigambo nga bikawo. Uli agama nti wane mesa kwa wanko majama vondu mpapuliki. Ona agama nti saa kule mesa kubasinga na agala kugoba mwiki sibili. Waloja kufao. Na ina kuleka nobele banga wanale wavedao. Nobedao. Na ita wano mwa kujao. Luwachi. Watani kote okundu milizati zina vila kukaria yao kufa. Nga zina kumira angao kuchifao. Rema wade. So, autalo wano, chijia kuwa chizibu nyo kugwao. That's one. Unless ngomu kubavu deo. Na yao gena kuluwa mune. Anadila Rema, ngeja niti yesinia, singa akera kumachata gante, why? Kanzi je public njitereze muko, osanga chinachuka. Because, ono mwala, enemy teye ni public. Okulimba kubi, elisenta di kurema. Abanda wa singa tebaga la Pia Pounds, zebya dara. Neba performing atia, neba akolachi, teba mua hude, teba mua matu. Oloku manti, most of the community, bali kusaidia Rema, supporting Rema, ato kwa kwa Rema ne Kenzo abasinga kwa baruma nyaba tubanji kwa baruma ne banyolwa nnyo kati mpana nira akoyo yavayo chovola bono muwala abantu bamutuliza kiso kya mbuzi kirekera omubazi ne kitunulu lwa omuchi. So Rema ne yavudde na mudizo omuntu namugamba nedda todda mukunjogerako sikulemesangako ne banga li wamala wa umazi ku big talent walolwa kisa kyange singa nayagala kugoba kuddewa nalija kugoba kubanga nali tudenga mpulire ebigambo bingi jjo nti oyenda ku mukuru Eddie Kenzo na ye nimbye sonywa ne nkula babula bikati olwacho nomirize sabazi. So awe tuvudde so bwe bitu ebiri ne katubasabire jibana akoma nafe je tujokoma na yenga nze my appeal to the committee is bambe mwala musonyi woyo mwala omuto mu musonyi we asolo kubanga addamo ku regaininga future ye omwala oyo mwala bali stressed and depressed always on music career ya fa mu bintu ebikijega kigabwe bityo up to now tadanga ngulu nkubulira mazima. Wego tebeguli nze waso Emmanuel mwebale nyoko anga mtugobera tusinzira ku Uganda na lifestyle mpola mpola okubanga tuliziganya.